Mugamba mtia, komyeo nga bulijjo. Nenda ba video kuba tuludde nga tetulaba videos. Kati gwe wenda kanonka wa ba neko. Noyo yenali nga gwoli neko. Nkuwa kanuka kolera okasitobera nokukiriza. Kwata glasi ya amazzi. Kumacha. Tolia nga tunaba kusenya, tunaba kulya kintu, tunaba kuogera na muntu. Kwata amazzi mujukira amazzi galimu amanya agenja ulofena getumanyi ababa kiririza mu universe nga nange kwendi. Ndela nyoko zisama zinegankolera chimba njagala. Kati njagala nga kuwe oletobu julizi. Mochitegira. Kumachanga tunaba kuogira na muntu naba kukolachi. Funa glasi ya amazzi. Omusana jeguvira. Angolaba ntino omusana guvuddeyo. Ogenda kole daga nungu omusana guvuddeyo. Omusana weguvira kwata glasi ya amazzi fulume wero. Toyogira na muntu. Tolya kintu kyonna. Gendo msana jeguvira. Sula glasio. Ogamenga mpanika glasenu. Ngotade muo kukiriza. Teka muo kukiriza. Nti nsava. Sabira kumazi chona choya gala. Chona chogendo kusava ngoli mukiriza muganda yange mwanyi na ze mama tata. Jaja gwewe nali eyo. Baneko, kakolera o, kakuletera abasajja, kakuletera senti, gwesaba choya gala. Si kale tuchituare ntino no mlala yenari na chaya gala, osobolo chiko zisa. Gwechikole, uomalirizo kusabira ko choya gala, nyua mazago. Ganywe, gwegenda mubibyo, oja kumbulira amanyiga amazzi. Nabagamba kone glaso jiteka wansi mchitanda anga webas. Sinaba kufuna bujuza. Ima nyijie mulina imuti okuvayo. Muja mumugundi kwa WhatsApp yange. Wana nge kankoled. Njagala muo bujulizi. Nga mubuwera u. Mchitegira. Mbagala nyombale tirakalala. Tugenda kozi satutia okuomesa. Tightening. Okuomesa. Ema. Upuna. Thank you.